bannange mwebale nnyo tukyagenda maaso n'okuwayamuko n'okugezaako okwongera okufuna emboozi efa mu famire eno tukomyo nate ku kijja ono gwe ndaye ye mutabani Firstborn mutabani w'omugenzi Jennifer oli otya ssebo ndi bulungi naye sinyeera kubana mu Buganda yabuuza omuntu nti ali atya era akuddamu bulungi ne bwaba teyasuze bulungi era omubuuza wasuze otagamba nasuzeeyo naye era obulumi bubeerawo era obulumi bukyaliwo bakuyita ani amannya go nze Kawoya Bashir kati okubeeno bampita lujotte wa maama yasinga otegeera Kawoya Bashir oyina emyaka emeka emyaka 2 mugumu ngenaweza 21 mu August bangambe wamaze senior 6 namaze senior 6 Maama yakufuddeko yanfaako nali nkyali ku somero nga ndi mu bibuzo yunebu ne batayagala kungamba naera ng'omuntu gw'oyagala kintu kyonna nga kibi kimutuuseeko era okitegeera sooka olindeko famire teyakugamba ng'okola ebibuzo nti maama afudde kyabatwalira nnaku mmeka kati kyaliwo ekiti ekisulo kyatwala wiiki nga nnamba nga kinsula ekyawa nini wansi ekyokuliso wansi nga ngamba ki ekituuseewo nga sikitegeera naye nga kinsula nga kinsula engamba waliwo ekiriwo nali njogera ne maama ku WhatsApp ey'omusomesa omu namugamba ekiri ku ssomero kuba lwe nasembayo okumugamba namugamba maama tugenda mbibuuzo nsabira ngamba ngenda kusabira oli mugezi osobola okikola Ni message yasema omugamba. Mpulira. Ne mbiranga ngamba omusomesa nga maama taddamu. Kuba twali togeranga naye nga ddamu. Wafunanga mu budde okusomero. N'ofuna kusimya omusomesa. Ne musindikira message ne mugamba ekiriwo kino ne bwekiti. Sera ne kitukanga tane mugamba nga taddamu. Agamba alabika ya ne nkubira kujja waka. Nangamba esimu yagikyusa. Nangamba kale ojja kumpa kweyo. Jamba mwogererako. Ne ngamba kale. Banga neliyitawo tunatera omala ebibuuzo nali mbuza ekibuuzo kimu kuba nakola ati kyali kyakumane nga kyekisembayo kati ku lwokutaano waliwo omukwano gwaffe abali bamaze ebibuuzo nga bazeeyo waka yajja alaba abakyali ku ssomero nalita essimu ye nentekamu Facebook account yange nendo olaba ekifaananyi nengamba ekigambo kye nasooka okwogera maama amaze nateekayo ekifaananyi ekipya wali kifaananyi kyeyate kyenasangako naye ngendo osomako comments RIP mutima ne gukuba nensooka logging out ne ngamba kyabika mukwano gwe alina ekyamutuuseeko si yeye ne nkubirako gyesimu ne mugamba kujja waliwo ekigenda mu maaso kyemutanaba kungamba nangamba lujo tasooka omale okukola kyebibuuzo nja kugamba ekituuseewo ne nkitegeera nze nga naye nga tewali angambye kuvaawo ne nkitegeera ne ngamba kino kyekiriwo nesooka ngenda ne musaalirayo muzikiti ne ngenda ne ngambako ku mikwano gyange awo bali bamala ebibuuzo abaalugana ne mugamba mwano kimanyi maama yafa ne bangamba naffe twali tukimanyine nga tetwagala kugamba kuba wali mbibuuzo ne nkitegeera ne nina ne nkomawo ewaka ne batugamba tannaba kumawo naye nga bakiprocessinga ngaggwe maama we yabeeranga akyali mulamu kuba ngambe wafunanga essimu y'omusomesa mwanyumyanga nakumeka ngaboroga nti uvanyona kwezi na nyumya yako naye kati natwalanga banga de nenga wembere waka natogerera ddala nambulira kino bwe kiti kye kiriwo oyina kola we bati ne bwe kiti nangambo ino kwagala nyu baganda oleranga ne bazana ngambo we bali nyu kwagala nyu baganda era bagalire ddala mugamba nino kikole ekyo ze kati muye ku ze na tata wange naye ze banzalo omu then ne baukana then akati awo ne bafuna mami nafuna daddy nafuna ni daddy nafuna mami omulala kati bano baganda bange abenja ulo abaganda baba kuddaka abalala gwoli omu kuyazala mutatawo then odibwa ko baganda bala bana yazala mutatawo muto nawe mama ne tata yafuna mami omulala mugata mama ne baganda baba okitegeza atega gwe mukuru ya nze mukuru tuli batano kati bomala okusensinga nti mami afudde what came into your mind? Tichacha jambirozo. Osoka kuroza kuti. Ngo mazo kofaminga RIP. Echa jambirozo byange. Baganda bange. Abato.
chaso kukunzi chila. Kuba... Sorry for being emotional, nae. Manya kasela manga tege lako. Baganda buchaso kukunzi nambirozo, abana? Abana. Kuma alimu kilasti? Uma, umu anzirako, Vivian alimu senior 2. Then Vanessa alimu P5. Mark alimu middle, then Mchina alimu baby. Ezo class sebalimu. Chichaso kukunzi jira. Noro oza chechi dako kubulambu wako. Inga mamu kukubwa ya wadawa welira, school fees. Ya wadawa wala vidira. Nga contributing ilako. Kati chichaso kukunzi jira. Inga machechi geno kudakiri ya wato. Ila ye worry, echari wone kati. Jendi. Baganda bangi. Echisi ngo kunela likiriza. Ngeri chije bagenda kusoma. Kuba yangambo yino kwa gala baganda wo. Kitegezira bala bilira. Kitegeza bala bilira. Ngo mkuru. Yeware singa. Era china soko kuro ozako. Gwenge ya lamaze senior 6. Abasi ngo unyo atatuchibu usamazo. Neku junction senior 6 mwengira university. Ye moment umzade wasi wo singo mweta gire nyo. Atele moment umzade mwa agendede. Gwe future yango mtu nawe chichi wero ozako. Kwa ino gena, obado ino gena campus? Echo gena campus, chiri yao. Zenganze, at least, kangamba at least. Ni wako wade stage, singa at least, zenina wintu useko. Ne kativa toba ange, chesingo kwela likira. Mbuba somi yobatia. Ela chechi indiko, ni ngamba at least, zemade intu seko msinia 6. Mbuba chali wansi. Ebi nsoma biya webi, nsingo kwela likira. Okay. Yaware singa. Kuba feeding chochi soboko kuba no gaman ufunye yo chineno katulide kao they will eat na yekati okusoma you worry kambuze chibuzo chimo onoso nyo kugena mu bulamu bamu badadi bamu obonga meti abadde abawerera kati badadi bali dadi abadde contributing nga chenkana chikulambu abantu ebyenfuna ebyemiride bitya Saja watayimiride bulungi tenizo kugamba. Kwa ya mami ya wada ngamanti. Bavivi ya nivayino soma, wada yudi kusomero. Ngatabu za dadi abuza gu? Abuza anzi. Nangamba, ha? Katisoko ninyo nyole. Kwa COVID, ha? Aba na wada yudi. Chiri chita, wasini ya tu mzenjaga la gene musini ya thiri. Bangami wasini ya tu wagena kudamu. Mgama, tuinogu minkiriza. Mgama, ye, njia kwa sasu, njina basa sulira yu school fees. Ngera laga ntichi ya chiina. Atenga achibuza kwe. Ngambuza nzi. Kile geza mbade wabili mkontro ya bala? Tuwade wabili na hii. Kati usiga domu. Kati usiga devomu. Tuli wanatua gala kuzimba. Chidja chino. Aba ntupaga mikono ja mami. Basabe mami tumuzimbi le chidja chino kubaba dehiro. Eriyo gula mba mwe. Kati ngena soka no kwe waza. Abantu wano wa manga, antramula, wegwe mwoge ideko na hii. Abade mtu wa mani, ayambie nyo, kuma huko wa mama ulichimu. Kubane mduwa lido yaliwo, video zina sange waka. Gira yogira na hii, video nzina hukusimu. Kama lamu, ni sister wangi, weba likumbe lila umwe waza. Nine waza neva na Uganda wana wali weweyo, mami java davira. Haba contributing ze chinene nyo. Ja wabada achali mulamu nga bamubelirawo newe yafude nebogereganya na abafamile bogereziganya nafe aba heroes in love Uganda group mwabadali kuba yangamba yagenda mu moyo group yajigena mu Jan na inafa by March twali tumuzisi ne yafa 23rd of April aba heroes in love nabo mbe baza nabantu bonna ikwano jange bemba densoma nabo bambereddewo nebajja I want to appreciate them. Kati ekiriwo kukola kijja naye ekyo tubakubira omulanga tukole kijja kya mami kibeerewo bali agambe nina mukwano gwe nali naye nateeka keto fayo mu kuzimba ekijja kye tubasaba babeere nga batuyambako mu kukikola naye nga nze ekyensinga okusaba ennyo
oba non government organizations zone ziliyo esobola okuyamba ku kuba tubange mu byokusoma bambi humble request since ngo sabecho kambuze ekibuzo oba kati ensi tekoma ere sigale genda maso oli mwera likirivu nkulaba ku what next obo challenge okamuto neka to wo crossing emiaka yejesalirawo bwebayo omuntu avudde na agamba nti Bashir nkuwadde opportunity ekutwala ebweru obo kugenda okukola gye bakolera emirimu gye bakola ebweru oyinza okugenda ku lwa batobo sobola ogenda ku lwa bato bange nzingo kwagala I have to attend school. That's my worst worry. Okay. That's in Singapore, but I can go. Because man, they have to attend school. But you know someone. In Singapore, Singe by your mutual quarter opportunity, Ogenda. Yeah, I can go. No, Ogenda, but only the same thing as Somme. Exactly. On a Bashir, firstborn, or Om Tabani, Om Chala, Jennifer. Obera likirivwe buli mubana bana abamuddako basigazza bayina okulabirira ku myaka abiri mugumu amubuze ekibuzo mukiwulidde n'agamba nti singe bayo omukisa ogogenda ebweru olina mu opportunity nti Bashir fuluma gy'olabirye batoobo asobola okujja n'akola ogwo mutima gwa gwabizira kubanga okusala abakulidde emyaka emito ennyo niye kula famire abayina kikola era nsaba ayina omukisa ogwo n'ayina opportunity eyo ng'osogiterawo Bashir tugimuterewo contacting Bashir tumutero omukisogo tulabe chikola chi ekiddako ekisibuzo kyange kigenda osembayo moment ki zogenda okusubwa eri maama wo I used to tell her everything madam mugamba buli kimu mugamba micheno kye kiriwo nagamba previously twali twogera ne mugamba myomanyi nkola ati namusindikira ebifaananyi ne mugamba bino bye nkola n'agamba mukama akuteremu obwangu mbadde njogera naye buli kimu namugamba everything ekigenda mu maaso ne mugamba kino kye kiriwo nga naye ansapootinga nagamba inshaallah mugamba olina osaala mugamba nsaala nawe olina osaala ku university obadde osubira kukola kosti okusoma kwa sinesis kwawede mwenye nakola industrial art ok bawe kola bichepio industrial art mulimu interior designing mulimu graphics designing webitu nebi lale bigende da kawa kale mbela yeyo leje tulimu mtama ni umu labi yuko I know friends wabana wana abamu ndako bageno labi lida omukisogo ngusaba mwebaya agulinanga msu okuterao omukuru ono line mwetegefu okulinya jebwero adde mu bigere bya maama we ekirala ja, kimukale jjajja wuuno omusigazza kuba kati gwoliwo yangambye nti abadde amuyita maama jjajja bako kyomugamba kuba namulebe talina bwali gwe ng'omuzzukulu omugamba ki kuba gwolina amaanyi maama jjajja wange nkyaliwo bamaama bange bakyaliwo Ndajia gume, tugenda chita mchino, insha Allah. Amina. Jajio wako uvuli dokuwe omuzukuru? Uli ya. Nsabe sara, omuzukuru na dembi girebi hachi? Ya mwara wangi, ya mama wangi. Esewu. Kale jajia, nsabe omu kama kagumia? Kale esewu. Amina. Mwara uudu billahi mina shaitanu rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladhina An'amta Alayhim Ghayril Maghdubi Alayhim Waladh-Dhalin Amin Qul Huwallahu Ahad Allahu Samad Lam Yalid Wa Lam Yulad ولم يكن له كفوا احد لله رب العالمين
singe sala abaliomu sinzibwa yazala teyazalibwa talina kimwefaananyiriza nanyini lunaku lwankomerero nsaba asasire mami wange byamusobako omugaziyize kabuli nteremu ekitangaala shada wataala amin amin.